eyawangula entanda ya diaspora omuto achikiriddwa achikiriddwa mutowe Joseph Waswa saba osembere maso ganalinya bitwale yo nachikiridde omuzirambazira owebweru mukice kyabakulu nsaba asembere mu maaso ganali nyawano Mukiseera kino nsaba omuzira mubazira Kiberu Kizito Kamya owemmamba Namakaka owe Kabula ava mu ssaza lye Kabula asembere akwasibwe Mukama waffe n'alinnya ekirabo kye ekyobukadde butaano n'ekyapa ky'ettaka era omuzira mubazira Kiberu Kizito nayera yawangulidde pikipiki ejokumuwe kumukwasibwa mu bimuli bya Bulange Echetaka Echapa chetaka Engalo omuzira mbazira abamukwasa echapa chetaka Kama waffe n'alinnya n'abaloga nga mmaliriza nsaba mu maaso go okwebaza ennyo abantu abali mu biti bino ebyawammanga omuteesiteesi w'entanda ya diaspora James Mugga tumwebaza nnyo abasoyisoyi n'abameganyi abawagire nnyo enteekateeka eno mwenna tubebaza nnyo
Urukiko lutese tese. Enku katobongota. Urukulembe duamu. Omwami Chris Bajabaira Kauma. Ne mwami Abe Muchibi Nkaga Haji. Twebaza abaweleza ba CBS bonna abakoledde awamu nga timu. Twebaza nnyo abavujirizi abatuwadde ensimbi n'obuyambi obw'enjawulo obutuyambye okuteekateeka omukolo guno omuli Home Connect Properties nga bano batunda ttaka, Samona Beauty Products, abagazaniya nga nabo bali mu byattaka, aba soda peps, MTN, BBS Telefine yaffe, Ambies Waraj, aba masomero ag'enjawulo ne bakimeeme nga bano batunda mbuzi. Mukama waffe, twebaza munywanyi waffe munamukago Abitex oba mwami Abe Musinguzi gwe twakwataganye naye okukola enteekateeka eno. Twebaza nnyo abawuliza ba CBS bonna naddala abo abeegattira mu kibiina kya CBS Fans Club. Twebaza nnyo olukiiko lwa board ya CBS oluwagira enteekateeka zonna ezivaamu ebirungi bye tusobodde okulaba wano. Twebaza mu ngeri enjawulo n'alinnya Lubuga olwekerekereza byonna n'asobola okubaawo ng'omugenyi waffe ow'enjawulo. Twagaliza Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka omwaka 2024 ogw'essanyu ogw'obuwanguzi n'obulamu obulungi. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Tweyanziza nnyo tweyanzege. Mu kiseera kino n'obuwombeefu nsaba okuyita Mukama waffe Katikkiro wa Buganda ajje ayogereko eri abantu baabeene. Bassebo ne bannyabo, Katikkiro ayogerako eri Obuganda. Engalo ez'amaanyi. Abaagala Kabaka muwanike emikono. Abaagala Obuganda muwanike emikono. Kaakati emikono egyo gyanirize n'alinnya Lubuga Agnes Nabaloga. Engalo ez'amaanyi basebo. Bangi babuuza Ssaabasajja Kabaka aliwa? Ssaabasajja Kabaka ali mu lubiri alamula Obuganda atusindikidde n'alinnya mukube engalo.